with the King. Okutegekedwa wano ku Christian Tefoka Center mengo mitsenyi nge nakuzomweza abiri mwendo omwezi guno abachala mbitundu byegwanga ebyenjawulo bakubiriziddwa okukujjumbira. Buli mwaka olukungano lw'abachala lutegekebwa ku CFC mengo mitsenyi era nga ku mulundi guno lwakubaawo ku lwokutaano olwa sabbiiti ejja. This Friday, the long-awaited One Night with the King, we start exactly at 6 p.m. to 6 a.m. It's going to be fire for fire. Ladies, you are reminded, we are praying, we are fasting. We started last week on Thursday. The fasting is still going on till Friday, the D-Day. Please bring 10 women with you. Omusumba Cindy Kiganda nga yegatiddwako omulabirizi David Livingstone Kiganda basabye abakyala bonna okulwettanira kuba kyakutokota nga sekisaanikire era nga lwakwetabamu n'abayimbi nga Brian Lubega. Ladies night, one night with the King. Ekinaabeera wano ne setaani kyamututedda mu ddwaliro anywe eddagala. Kyamususeeko kinene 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 kinene, kikusube nga wafa. Bwoba wafa ne bw'otajja. Having Pastor Brian Lubega, who's going to lead us in powerful worship, so you don't need to miss it. Men, don't worry, it's going to be live on KTV. Bw'abadde abuulira omulabirizi David Livingstone Kiganda asabye abakkiriza okukozesa buli kadde ke balina okukola ennyo okwewala okwejjusa mu biseera byabwe eby'obukadde. Nkwegayiridde bw'otuukanga okukola, bw'obanga otandise okukola emirimu gy'ong'okola, kolanga gy'oli nti tomanyi nakusaba. Ate bw'otuuka okusaba, sabanga gy'oli nti tomanyi nakukola. Tobitabulatabula. Wali ategede kyeŋŋamba? Ŋŋambye nti bw'otuukanga okulokoka, lokokanga gy'oli nti Yesu akomawo kawungeezi ka lwaleero. Ate bwe butuukanga okukola emirimu, kolanga gy'oli nti okyalina emyaka 10 wano ku nsi. Kitegeeza ki ekyo? Be serious at work. Use every opportunity available. Do whatever is possible. Maximize all the opportunities. Maximize all the time. Stop jokes. Kendeze muzanyo. Bamu muzanyo. Okyalina amaanyi agakola paka kusaa mukaaga, kola. Kubanga ebiro bijja nga tosobola kukola saawa ezo zonna. Bw'oba okyalina amaanyi kikole. Olina amaanyi agayiriba, yiriba. Kubanga ebiro bijja nga tokyayinza kuyiriba. Bishop Kiganda ategeezezza nti olw'okuba abantu tebakola kyenkanyi kye kibaviirako okuwangaalira mu mbeera ezitafaanagana wadde nga basinza Katonda y'omu. Omwoyo gw'obugayaavu, omwoyo gukola ebintu nga tetubikoze, omwoyo ogwakwata abantu abasinga bonyine bakola ebintu bakolaakolaakolako bukozikozi, omwoyo oguleetera abantu okwematiza nga tewali nakyabaddewo. Ng'asinziira mu kyawandiikibwa kya Bassekabaka ekyokubiri essuula y'13 olunyiriri lw'14, omulabirizi David Livingstone Kiganda asomesezza ekkanisa biki ebiviirako enjawulo mu buli kimu so ng'ate abantu bonna bakkiririza mu Katonda y'omu era n'ategeeza nti Katonda tasosola mu bantu be. Wano w'asinzidde n'asaba abakkiriza okukomya omuze ogw'okugayala nga babaddeko ne we batuuka nga beefuula abaamala so nga bwe bava mu nsi abasigala tebasobola kukuuma maali yaabwe. Ntandise nkugamba nti Katonda tasosola mu bantu. Kati enjawulo zivaawa, abantu be beesosolamu bokka. Katonda levo kw'omutegeerera era naye kwakolera. Bannayuganda bali 98% to 99 nga waafiira obwavu bwa famire we butandikira. Tasobola kuwanirira ligase eyo ng'ali mu ttaka. Tasobola. Kitegeeza tonnabeera mugagga. Bwe kiba nga ne bwofu obugagga bwo tebusobola kusigalawo, kitegeeza toli mbagagga. Majority of Ugandans olufa muweyo emyaka 5 owulire erinnya lye bwe lisimuka mu kibuga. Naye ng'ate lyali likutenga bagamba, "Hey, wambo oyo gundi, oh gambo oyo gundi." 5 years down the road.
ugendo kulya ndi banki ebitutte banki ebiwambi nogamba mukama katonda omusajja yatutiisa nganga tumanyi ebalina sente wa era akalaatidde abavubuka okukozesa obulungi ebiseera byabwe nga bakyalina amaanyi si kulwanga bejjusa nga bakaddiye ng'obudde baabukozesa bubi era n'ategeeza nti buli kimu kirina ekiseera kyakyo. Onira abasabye okukola nga tebeebalira olwo basobole okubaako ne bibatuukako. Bannange buli kintu n'emyaka gyakyo wali awulira waliyo emyaka gikuba obusaale era bw'obuzannyisa n'otabukubiramu n'obuzannyiramu n'obulagajjaliramu weenenyanga wekka nga bakuzza mu kyalo nga bagande muzeeyi talina kye yategeka abadde mu muzigo ku myaka 75-80 talina we yazimba talina we yagira kati ate takyasobola kuddukadduka ne bugande oba omuwe emisipi ogimuwe ku bbanja agenda agitunde takyayinza gitunda. Kabaga Hemery Rose yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindire.